Halo, nze bampita Mukunja wa BTFM mu programu sisimuka wano ku Endobeso. Mukunja. Wange. Webale kunkolirako. Nange. Nkwegayiridde. Senga wange tomugamba. Ontiki. Mukunja. Wange. Ndi kupita. Ya kwoli. Nange nkwegayiridde Mukunja. Nkwegayiridde bambi. Nkwegayiridde nkusaba busabi. Kiki. Senga wange tomugamba bambi. Nkwegayiridde. Okumugamba nti ki? Nga bw'ogamba abalala nti oli ku biiti. Kiki lwaki? Soko nsuubize bambi. Sijja mugamba naye lwaki? Anti. Njagala aleme kumanya nti ali ku biiti. Kiki kati oyagala nkuyambe muki? Sigenda mugamba. Akati Mukunja. Olaba senga wange namutwalira omusajja. Kati nga wobimanyi bino ebyaffe nti omutwalira omusajja. Okulinga okukyala. Kati oba alina bye yamugamba nampita emabega nga alina bye yanyumizaako ku mwami wange. Mpulira nga kubanga omusajja teyaddamu kubeera kyekimu. Kati kubanga wetwavaayo mu bulungi. Kubanga ajjukira yali asuubiza nga tulinayo okukyala kuwedde nga asuubiza okwanjula n'ebisigadde. Naye munnange omwana yina engeri gye yakyukamu n'akyukira ddala era mutegeera emikolo gy'ayimirira takyabiriko. Kati mulamu wange n'aŋŋamba nti senga alabika alina bye yamugamba naye ye tabimanyi. Mulamu woki muganda wa muganda wa bba wange. N'aŋŋamba ayina senga alina bye yabuulira omwami wange. Kati simanyi mpulira bye njagala okumanya oba yamugamba ki kubanga omwami yakyuka emikolo yagiyimiriza takyali oli gwe mmanyi. Buli kimu kyakyuka. Kati njagala kumanya kinsobedde Mukunja. Kyekyo kyokka. N'ekirala ompulira. N'ekirala kye njagala okukakasa. Taata wange akakase yantiizemu nti bye mugamba simulimba. Kye njagala kyokka. Kati gwe onaayogerako naye? Njagala kumanya bumanya saagala njogere naye. Kale beerako ku simu tovaako. Nja kwendi. Halo. Obene simu ebateki. Nedda mbadde sikuwulira siyotano nnyabo. Bulungi. Muli bulungi eyo? Tutyo. Bagamba batya? Balungi. Nze nkubidde eno ndi buraza wa bba wa Namakula. Nsanyusa okuwuliza. Nkale maama. Kakati nfunyemu obuzibuzibu. Sinanzeka wabula eno ewaffe. Taata. Nfunyemu obuzibuzibu. Wange? Buzibu bwa mikolo gino. Mikolo gitya? Eja Namakula ne bba. Kakati ayagala kubivaako. Kati ate ffe twagala tulabe nga kintu kino tukitwala mu maaso. Kubanga ye agamba essente zimubuze. Ate essente ziri ate ayagala mikolo. Kati ekituufu kiki kyayagala. Anti ffe tubadde twagala okugamba oba tukole tutya kubanga ye ensimbi nga bw'agamba zimubuze kati oba munaatuyambako eyo. Eno tosuubirayo buyambi kubanga omuntu oyo namugaana okugamba okwagira okwongera emikolo egyo mu maaso namulabula naye ye bw'aba akiremerako nedda ye siye tekagulira ng'ombe
si yakiremerako maama senga Wange. Ife tubadde twagala okulaba nga tubitwala mu maaso. Omuvubuka yennyini omutabani namubuulira obuzibu obuliwo. Naye nange mwe bw'aba yabibakisa muwala alina obuzibu n'empewo z'ekika kyaffe kyonna zikuŋŋaanira kulijje empewo zamuwasa gw'olaba eyo zimusuula n'eddalu. Ne mugamba oba ayagala omukazi aŋŋambe mukunire omulala naye bw'aba ono ng'awulira gwe yeetaaga y'anaamanya akanaafa tekawulira ŋŋombe. Ate ebyo nga teyabitugamba. Alabika yabibakweka. Kubanga nawulira alina gwe yabigambako ne bakubira taata w'omuwala ne bamubuuza taata n'agamba ye tabimanyiiko. Sembayo muŋŋambe bafunire omukazi mulala oyo amwesonyiwe koza era tenesente tezijja kulabya. Kubanga ye taata agamba tabimanyiiko. Oyo mugwi wa ddalu. Aliwa? Oyo taata naye mugwi wa ddalu. Taata waani? Taata wa Namakulu. Naye mulalu. Yagwa eddalu? Yagwa eddalu. Amagezi gembawa. Temuwasa mwana muwala oyo. Nze muŋŋambe mbanoonyeza omukyala gwe muba muwasa. Naye ebyoyo temugenda kusobola temujja kumalako nate. Namakulu empewo z'ekika zituula ku ye yagwa eddalu. Namakulu empewo z'ekika z'ennaku zikuŋŋaanira ku mutwe gwe. Senga kati lwaki twabitugamba luli nga muli emmere yaffe? Ate tontabula. Ne muli emmere sente zonna n'ebintu ne mubitwala ne mubibba ate nti kati muguwa ddalu. Akati mmwe munaamanya n'omulalu wammwe mukole emikolo. Tova mu mbeera senga. Nkugamba nga bwe wali oli emmere tewayogera nti ya mulalu omukazi mulalu. Mmwe mumanyi. Wali ofa kulya mmere. Yange temuntabula. Ate tukutabula ki? Gwe mwennyini wali emmere enkoko ng'ogirya oyinza okugamba okuba sigiri bibuuzo. Kati oli wano weeyogeza. Eddala nagirya naye nkulabuzi. Naye bannange senga kisusse oli ku BTFM oyogera ne Mukunja mu Ndobeso oli mu kufutuka n'omukazi naye omutima omubi gwaki senga oli mu Ndobeso. Katonda wange naye kasajja gwo oli mu Ndobeso oyogerera gweyagala ofumbirwa omusajja. Naye Mukama Katonda n'ageza mpaako omusajja gwe mu ngalo zange 5 bweziki. Anti oli mu Ndobeso ensi yonna ekuwulidde omutima gw'omubi bagutegedde. Kale wulira bannange